Egogombe ku Nabyewanga, ebifotole ku Kisendwe. Buli kimu kiba n'ekifo kyakyo ekimanyiddwa era kiba kyegazaanyizaawo okufaananako Magobwe, kubanga Magobwe yeegazaanyiza emabega w'entindi. Nange nneemala ekifo bwe ntuuka mu kanyomero ak'okusomesa bazzukulu ba Nnambi, kubanga munnange omubi abijja n'ebibye, mpokya abijja n'eggobe lye, ate buli wa kikye n'ekikye. Ee, katta buteme n'ensiriba. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro. Nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo ebinyogwavu atalina mazzi talya. Ndi Ssaava, nzaalwa bambejja. Nasomesezza ku kye tuyita obutta oba akatta ne mbalaga Omuganda yafuna atya obutta, kubanga abantu ensangi zino boogera ekigambo obutta naye nga tebabutegeera. Ne mbategeeza mu ssomo eryo nti obutta bwakolebwanga mu matooke era nga gano twagakazanga ge matooke amakazi mu kusooka, bwe gakala ge gavaamu ensaano. Ensaano eyo bwe butta oba akatta mu lulimi Oluganda, kyekyo Omuganda kyayita akatta akatuufu oba obutta Obuganda. Naye abange, amatooke ago manyi bwe tugayita? Amatooke ge tuwaata ne tugasalamu oluusi ne tugaanika okugakaza, amatooke ago tugayita ebigomba oba ekigomba. Ebigomba obitegedde mukwano gwange? Kale bw'oba obitegedde oli mulungi nnyo gye ndi, era nange sijja kulonzalonza kukwebaza. Weebale nnyo ow'enkajja, ow'ennakatu, ow'entamu enjaliire, ababyokulya abalungi emirimu bakajjita bakakasirye bikumma okulya naye nkulyowa omwoyo. Owangaale nno obuvule, kubanga obutulwa bwogoka olw'embuyaga, oba wangaala bunu, wangala busekuzo, kubanga obunu bwatika. Kankomeko awo, mbaagaliza ekiseera ekirungi. Awangaale Ssemunywa.